ati n'agamba nti watakuuno saa tibugenda kufunda nnyo essaawa ebeere kahtiraaki saa nga kano akalimi aka sekendi zaakaotyo kati kitegeeza nti ate ffe tuli lakemu nti ebiseera engeri gye bidduka totawaana nnyo n'ekyo naye kaakati twagala tulabe byali bitya naye nga sinnagendayo omuntu bw'otamukuutira kutya Allah oba tomusembeza bulungi kuba okutya Katonda kikulu nnyo era mwetusookero amagezi we gasookera omuntu bw'aba nga alimu okutya Allah yeerekereza n'olwekyo mbalamira okutya Allah subhanahu wataala n'ekyokubiri beera mu nsi nga weeraliikirira olunaku lw'ogenda okusisinkana Allah bwe lukuva mu birowoozo olwo olunaku oluyitibwa yaumul qiyama olunaku olw'okuyimirira nga teri yenna agenda kufuguma okugyako nga Allah yamugambye nti yogera era ne mu Qur'ani Allah yakitulaga n'agamba Allah subhanahu wataala ti la yatakallamuuna abo balaba boogerayogera mu nsi muno naye ku lunaku luli tebajja kwogera illa man adhina lahu rrahman okujjako Allah gw'alikkiriza waqaala sawaaba ate agenda kwogera nga bye yalimbalimbanga ku nsi takyasobola kulimba ng'ayogera kituufu otyo kaakati ne tubeera nti bwe kiba nga bwe kityo bwe kiri nga n'akaseera kano katuuse twagala omuntu tumulage nnyo okweraliikirira olunaku lwagenda okusisinkana n'ekirala omuntu okwegendereza ennyo bino eby'ensi Katonda yabiteeka obiyita yiyita ne bigenda n'olwekyo gwe weegendereze totomera buli kimu naddala ng'obusiraamu bukulabudde n'ekisembayo okwagala Katonda nayo pointi enkulu naye bwana ali obadde okimanyi nti omuntu bw'akuzibwa ng'ayina amazima nga mwesigwa nga muntu mulamu era nga mugumiikiriza ebyo byonna abiwona ebijja kyetagisa okuba ng'oli w'amazima obeere nga oli mwesigwa obeere nga oli muntu mulamu ate obeere mugumiikiriza buli ekijja kijja kuyitawo gwe ng'ate osigala ow'oli bulungi kaakati awo olwatuuka Allah subhanahu wataala yassa aya esangibwa mu suratu Ali Imran eyo nessuula ebeera yakusatu kubanga esooka ye suratu lfatiha eyokubiri ya suratu lbakara n'eyokusatu ye suratu Ali Imran naye lwaki yagituuma lwaki yatuumibwa Ali Imran ng'eyogera ku bantu ba Imran eyali omusajja omulongoofu era ng'oyo mwe muva omuwala ayitibwa Maryamu ate mu Maryamu mwe mwava Issa ibunu Maryamu kati Allah aya yagisa yasatu mu ssatu ng'atulaga bulungi embeera eyo naye bwe yali atandika ayo yatandika ne harufu taukidi ennyukuta nga yo yakakasa n'agamba bw'ati abdullahi minashaitaani rajim agamba nti inna allaha astafa adama Allah yayawula Adamu naye yamwawula atya yeyekka yava mu ttaka aye teri agenda mwenkana kubanga yamuteekako fuuti nkaaga obuwanvu wano omukifuba fuuti musanvu teri agenda kuziweza kaakati inna allaha stofa adamu n'avaamu ffe ffenna awo ndowooza wategerekese fuuti nkaaga obuwanvu wano musanvu wano mukifuba yali 60x7 olaba kaakati n'atakomaawo n'agamba nti we yamala okubeera ng'ayawudde Adamu wanuuha n'ayawulayo n'omulala Nuhu nga ye mubaka wa Allah yasooka ku nsi kuno ate era ffenna abaliwo tuva mu zadde lya nabbi Nuhu olw'okubanga amataba bwe gajja Nuhu yasigaza abaana basatu Hamu, Saamu ne Yafiki Saamu yaavaamu abo bonna Allah mwe yajja bannabbi tujja kugamba Abawalabu n'abaana ba Isirayiri ate Hamu yaavaamu ba Europeans naffe Africans kati ate Yafithi yaavaamu abasinga bali awo mu Asia naye kamboogere swigharul uyun abalina obuuso obutono Abakoreya Abajapani Abachina Aba Indonesia Abamalaysia menye kinde kiki mwe muva ne buya ajuju ne ma ajuju tuba tuwedde kati wanuha naye n'amwawula fe abaliwo kati Allah bwe yaleeta amataba ezadde lya Nuhu abaana ba basatu mwe mwava ffe kaakati olwaleero abali mu nsi
n'agamatu wa ala Ibrahim era n'atakomawo n'abantu ba nabbi Ibrahim nabwe yabaawula omumwe muli Ishaqa omumwe muli ne Ismailu nga bombi baali bannabbi nga Ishaqa yavaamu abo abalala b'olaba abatali basiraamu ate Ismail ye layini yaffe ya nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khalas abo nabo tabaawudde kakati ate n'atakomawo n'agamba nti wa ala Imran ate n'abantu ba Imran ono ge tugenda okwogerako yali musajja mulongoofu ng'awangaalira mu kibuga kye bayita Damascus mu nsi eyitibwa Siriya yatuuka n'awasa omukyala ng'omukyala bamuyita Hanna era bali gwe bayita Aneti ne balwawo okuzaala ne kugaana naye oluvannyuma ng'omukyala oyo ayitibwa Aneti oba Hanna bwe yali atambulako mu lusuku mu kibuga Damascus n'ajja agwikiriza akanyonyi nga kazanyisa omwana gwako bw'atyo yakola atya n'aleeta okwegomba kwe naga nti mukama wange nga ndabye nennemu okubeera ng'akanyonyi kano naye okwegomba okwo Allah we yayisiza ne bafuna omwana ayitibwa Maryam naye wano bwe tuddayo ku aya Allah agambye nti wa ala Imran n'abantu ba Imran yabaawula atya bwe tulaga ala alalamin n'abaawula ku bitonde ku bantu abalala bonna aleese emiteeka emeka waliwo Adam ne wabaawo Nuhu ne wabaawo Ibrahim ne wabaawo ne Ali Imran emiteeka emeka abo yabaawula ate bw'aba abaawudde gwe bw'oba toguliimu ye bw'atyo bwe yasalawo naye ayongereyo wannaagamba nti dhurriyatan baduha min badi banda ya nakalaama abo boolaba abamu bava mu bannaabwe yenda yaki yanakalaamu naga nti wallahu samiun alim ayogedde ebyo byonna awulira ate amanyi buli kimu tewali kimuyitako mu kuwulira ate tewali kimuyitako mu kulaba n'olwekyo information gyakuwa kakati omusajja ayitibwa Imran yali musajja mulongoofu n'omukyala ayitibwa Hanna oba Aneti yali mukyala mulongoofu ne babeera bonna mu mukwano omuyitirivu kyokka Allah n'agamba temujja kuzaalirawo omwana nina kye njagala okuyisaawo naye ekiseera kyakyo tekinnaba omanyi oyinza okuddaawo n'obeera n'omukyala omwana ne mutamuzaala mangu ne weeraliikirira naye nga Allah ayina kyagamba era abantu beetaaga twegendereze ennyo nga Allah abadde n'asoose n'abammu omwana tomuyitapapala ayinza okuba ayina kyakugamba kubanga samiun alimu mumanyi ati alaba ogumiikirizangako ayina kyakuwonya naye gwe tosobola kukola ki oyagala bwagazi okutuusa ekiseera lwe kyatuuka omukyala ne yeegomba akanyonyi yagenda okudda eka Allah na yali abuusa akaguwa omanyi abakyala batuuka time emyaka ndooza gibeera between 5 to 6 batera okubuuka akaguwa ak'okuzaala naga nze okuzaala nkuvuddeko kati ye yali amaze okukabuuka kuba mu kiseera ekyo yalina emyaka 8 naye olw'okwegomba Allah n'akola ekikye omukyala n'amuzzaayo emabega w'akaguwa n'addamu n'atambuza amalala kuba buli atambuza amalala akoona akagere kakati bw'akoona akagere ebigambo n'abitegeezaako Imran etayetegeeza Imran Imran ne yeewuunya naye ebyava awaawo lwali lubuto omukyala bw'afuna olubuto ne lumala emyezi egi ate Katonda n'agera ekikye bye nkugambye n'aga nti Imran siibula ensi tojja kulaba ku mwana oyo naawe Maryam bagenda kukuzaala naye tojja kulaba ku taata ojja kulaba ku maama naye nga Allah kyayagala ayagala kutuyamba nze mu biro nammwe abatuwuliriza tuleme okumubuuza ekibuuzo kye twanditeeseteese omumubuuza n'akyanukula mu bwangu yaya ayanukula kibuuzo ekyo ojja kulaba nga mu biro wandikibuuziza oba gwatuwuliriza kwe kubeera nti wandigambye Allah bw'aba yatulaga nti yafulumya omuntu nga talina taata na maama oyo anti omumanyi oyo Adamu ate n'afulumyayo omulala ng'ayina taata nga talina maama ye Hawa kubanga yamuggyamu Adamu n'aleetayo n'omulala ng'ayina taata ne maama ye nze naawe mu biru n'abalala twandibuuzizza ekibuuzo
Ntinga tanatula gayo. Ataina tata. Ngaina mama. Eh? Ile chanditula dewa. Nena achamu kula. Ngaitida hao. Okukaka nanga hana azati. Umwana guyazala atenga umulenzi. Songa ate kuntandi kwa. Muadamu ya mujamu mukazi. Eh? Olaba. Yadiro musajja. Na mujamu mukazi. Ngate wali mchara. Nadiro mchara. Na mujamu musajja. Ngate wali musajja. Olaba. Olaba kwenkanya kwa Allah. Kati. Biondebe wandi ya gado kubuza. Biondana habiyamu kulirao. Ila yali amazi. Kakati imurani ulokuwa yali afundi. Omchara ono na asigaza ulokutolwe. Allah atunyumiza na agamba. Ntikamba. Ulireko. Mwereme kutagala. Kubanga buli information yeruwa. Qur'ani Allah yateka ya wanukuntandikwa. Na agama alif lam mim. Elumbie sigaliza. Dhalika alkitab. Echono chitaba. Tenga chijia kusomwa. Na ye. La raiba fihi. Chisome. Ngoli stede. Tibulicho sangwa mchitufu. Kakati atunyumiza. Na agamba. Tiivikala timura atu imurani. Ekiseera kyaliwo mukyala wa Imurani ayitibwa Hanna n'agamba yagamba ati anti Rabbi mukama wange olubuto luluno ndufunye ate n'omwami afudde naye wemponera weewano kankusabe busabi inni nathartu laka neya majoli mafi batini kino ekiri mu lubuto lwange muharrara abeere omwana anaweleza muzikiti fatakabbal minni wano wenyini we nkusabira ndi mwetaafu nkusabo kirizo okusaba kwange innaka nkakasa nti mazima ddala gwe Allah anta asamiu alalim atenda yakitubulidde deri waggulu yagambye atya ni wallahu samiun alimun katinona ganti an innaka mazima ddala gwe Allah anta mazima ddala gwe asamiu wo ulira alalimu eramanyi nti ono wansaba muwachino ono wansaba muwachino aha kakati lubuto nilukula ona mazo kweyama kakati Allah na agama sosotola sosotola mbiru okumanyi kakati bana bachara bano bamama bafi bachara bafa abana bafi Allah ya bagala nyo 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 eranze nkakasa nti wakati wafa abasajja na bachara Allah ya singa kwa garaba chara. Teri mubiru chitiwa katonda cha kuwade chisinga. Katonda cha agenda kuwa mtu. Kusinga chitiwa. Cha kubela nti goleta. Evi tonde vye mwusi. Ngateka wanono kuma. Mwuri okofurumia product. Eche chitiwa singa wana chitegera. Bamama bafabo bachara bafi. Chigamba chigenda kubachiwede. Nihisimanyo baba chitegera. Okuja kukwimanya achitegeera ennyo. Ya hajat Farida Lugoloobi. Achitegeera. Abarala sija kuogera. Sija kuogera. Mema nizo kubanga jivali. Na hira ba Allah omchala kwa agami. Kwa maro kweyama. Agami yetifata kabbal minni. Abachala abali yeyono challenge. Walu wafuna ulubuto. Na asaba Allah. Vikuatagana n'omwana kwa aina mulubuto. Oboe ya galabu waga zikulinda kuzala. Kati nuru eche chitegele. Nuru uto wawolu ina. Usabanga ko. Haini wawawa haluchamu. Allahu akbar. Kakati omichara kwa maru kusaba. Laba Allah kwa atu gamba. Iba nani. Allah gamba antifalama wabaateha. Omichara uyu ya soso tola. Kati ya gamba urubuto. Na ye eyo ha edda kunga mwana mwala. Falama wabaateha. Buya maru kumuzara. Nga muwala, kalat ya yagamba, nti rabbi, mukama wangi, inni wadatuha, untha, nzadde muwala. Nila wa Allah wa mganda, ali kanawe hanna, uyugiri la buwiriri, wallahu a'alamu bima wadati, nebuota andi mganda. Nile mkazi ilaya fubanyaga, mendi muzadde nga muwala, le Allah yalita chimanyi. Ya chimanyire ya mkuwade nti mwala. Na ye Allah wabana kutusa kuchitofu. Atilo kutuisene wala. Okusaba kono kuyisa mwana na kuletira mmuzuku. Ya Allah nandifuze kumotoka. Habana kuko nani bata kugulira mmotoka. Na ye be umwana kugazadi. Na jena kugulira mmotoka.
kakati wano wamaru mugamat wallahu a'lamu bima wada'at agant walaysa dhakaru kal untha omulenzi no tabanga muwala omuchala yali aya ono hanna yali ayagala mulenzi chokate Allah namuwa muwala na yenga amanyi nti awo wagenda okuva omugaso agamat wa inni sammaituha maryama era nsazeewo nga taata we bw'ataliiwo mutumye Maryamu. Maryamu kitegeeza ki? Allah yamukudde. Mu Lwebbulaniya kitegeeza nti Allah akoze ekyayanukudde. Mu Lwebbulaniya. Agamba nti wa inni era nze amuzadde uiduha bika mwewogomya gy'oli wa dhurriyataha n'ezzadde eririmuvaamu. Mina shaitan rajim. Babereega mu kiseera omwana ono mu kiseera kyabwe ng'ono azaalibwa ono omwana n'oli babereenga shaitaani tebakwata. Kuba nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam tuli yenna azaalibwa kasaazaalibwa shaitaani emuvumba kati n'atandika okukaaba naye ono akikoze kaakati awo omukyala naawa yeeyo ako ekyo naawe toyinza kukyekwatako n'osabako bw'otyo nga tonnazaala noga nti omwana ono gwe nzaala nsaba ayi Allah mulongoseza ezzadde lye eryo mu maaso okusaba oba omaze okukuteekayo kakati Allah agamba naye awo wakati awo nga situnnagenda ku aya ey'endala kyetaaga omuntu okutegeera ku kino kye tugendako Hanna bw'amala okuzaala abantu baakuŋŋaana olwa imaamu waabwe yali yafa okuba nti talabye ku mwana nga bakiraba nti omwana omukyala ono Hanna yeetaaga kuyambibwako era mu baakuŋŋaana mwe mwajjira ne musanji wa Imurani musanji kitegeeza nti omusajja bwe mwawasa awamu kati waliwo yajja n'awasa muganda wa Hanna gwe bayita Ashiyao bali bamuyita Elizabeth kakati oyo yali nabbi wa Allah aitibwa Zakariya kakati nsiibula nantumira mukyala wange ajja Farida Lugoloobi ojja kussaako Sheikh Muhammad Kizza Kasule ewandekeya ne maama w'abaana mwebali kulera Hajjati Rukayya Musa nkutumidde bannange abalala nga bagasse wamu ti bannange mwenna mbatumidde nnyo mwebali kuwuliriza Pearl FM. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatu. Uyo mukadde waffe Sheikh Muhammad Lugoloobi nkyawe tugenda okutandikira mu pulogulaamu yaffe okubuulirako ku makya nga tulaba musanji wagundi weyajja kiki kye yagamba era kiki yayogera awo tugenda okutandikira naye abatuuliza tubasaba beetondera nti leediyo egenda neegira n'ebuukabuukamuko n'ebuukabuukakoko naye waliwo bingi bye bakyatereza insha allahu taala tujja kwatira tusobole okulaba ntambula bulungi ze muzikulu wagabo nga mbiru ali akumata kumira mpeera assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu.